Kadama TV, Bakadaama ne Basekadaama beeyongedde okubeera nga bawakanya ekintu ky'okugamba nti bali bulungi e Saudi Arabia, ate era nga baagala okubeera nga bafuna obwenkanya okubeera nga bavaayo e Saudi Arabia oba nga babafunira emirimu. Tukimanyi nti no Bakadaama bangi nnyo abatalina mirimu ne Basekadaama e Saudi Arabia, ng'ate bakyeyongera okubeera nga batwalayo abantu nga bano. Katusooke tuwulirize endowooza za Bakadaama kuba n'abafa nabo bangi. Nze gavumenti yaffe ya Uganda njikubira omulanga, esazeemu kontulakiti n'abantu bano. Ffe tukooye okukaabiranga bannaffe nga tubalaba babazaayo buli lunaku. Baleka abaana baabwe abato, babata balajja n'olw'abaana baabwe. Gavumenti erina kyekozeewo ku bantu bano, terina kyebavunaana. Ffe esazeemu kontulakiti yaayo ne kontulakiti ya nga bwe yasazaamu kontulakiti ya Oman, esazeemu kontulakiti yeeno. Ffe tukooye, tukooye. Baganda baffe bali eno bakaaba tebakola. Omwana ne mulaba abaana bali 10 nga 4 babateese mu gulumu gumu. Tebalina mirimu tebakola. Mwe mweyongera kuyiwa bantu buli kiseera. Kweyongera kuyiwa baana eno mbu bagende bakole. Eno nayo teri mirimu. Ky'ova olaba batutanga tewali agamba. Bamanyi ffe ensi yaffe tuli mu mbeera mbi. Mutuleke tusigale ewaffe. Muleke abaana basigale ewaffe. Gavumenti tuyambe osazeemu kontulakiti nga bwe wasaza eyo. Sina msabiriza mbesi. Banaye mnyambe. Ndi uvi mchumba chendi. Nazimbu lukuka maso mnu muona na umuri. Nuhu mtuwe. Sili mmusai. Tuweza munda banaye mkono. Mkono tuzili mmusai. Sili mmazi mwili na mmusai. Temuli vya kulia. Sina vya kunywa. Ndi hawe ntio. Ne kwensula buliri sula ku lubaawo. Olubaawo lulunasulako. Sirina byakulya. Sirina byakunywa. Nazimbulukuka. Nva mpaali. Najja ne kuliyetiivu. Ajenti wange ebbaadiro. Eyandeeta. Naye ebyokunywa sirina. Sirina mu musaayi. Sirina mu musaayi wange. Ne mundaba. Kola gwa kwegaaya mimwa. Ndi bubi. Kuva ku makya. Sirina kye ndiidde. Kati bantuute mu ddwaliro. Ne bangambye ebyokulya omusaayi temuli. Naye tewali byakulya. Nazimbulukuka. Munyambe. Sina musabi Elizabesi. Na nyambade mitete ibisatu. Mwunda vila wano. Kwanewa. Kwanewa. We male ni Basekadaama TV. Nangendi wano. Basekadaama. Nzengaze. Mbadde nsaba gavumenti eya Saudi n'eya Uganda batukolereyo ekintu kimu kuliko bannaffe bafiirayo mu biyumba ne batavaayo okwogera nti omuntu yafudde ne bagenda abalala ne babattirayo lwa nsonga emu Basekadaama omwana lumalako kontulakiti asaanidde kudda ku woofiisi eyamuleeta. Neddamu n'emutika ku nnyonyi n'emuza wa Uganda. Naye wano e Saudi omalako kontulakiti bosi wo. N'akusitula n'akola ki? N'akutwala ku nnyonyi. Ate nga kiri si kirungi kuba bwe mba amazeeko kontulakiti nga sizze ku woofiisi. Era woofiisi eyina okwebuuza lwaki sikoze ki? Lwaki tebanziza ku woofiisi? Naye lwakuba nti aba woofiisi bamanya nti oluusi bosi we yamutise n'amuza wa? Namuze Uganda. Ate kintu kirungi kwa wanzija ku office, lwaki tonkomyawo ku office? Kwe kintu kigenda kuyambako. Negundi ne office ng'omuntu ase kubanja omuntu we kijja kuyambako okutegeera wa omuntu we gyali. Kubanga bwe mba boss wange taze ku office okunziza kuba boss wange waba tanziza ku office. Kigenda kakataka aba office okunoonya boss wange ne bamubuuza nalagawa. Bateke kete kati teri boss kutiko omuntu namuza Uganda nga tamuyisiza ku office.
kuba nti kijja kuwangua nnyo nange bo muzadde wange baba avaayo n'alonda kansiime yabula. Kijja kwangua watuuka ku ofiisi n'ababuuza mwalimu resiivizeeko kansiime back bajja gamba nedda. Kitegeera. Kati bw'ogamba nti babosi batuze ku batutwala butwazi. Kibi kuba tolina w'otandika ne kampuni batemaliki ekigenda mu maaso. Egenda kumanya nti omwana baamutika ne bamuza Uganda kumbe omwana baamuta dda. Twagala gavumenti eno Saudi ne maofiisi bano ba companies we tuviira. Bwe tuba tudda Uganda tulina okudda ku ofiisi batuvuge batuze ku ofiisi. Woofiisi yebe tutike tuze Uganda. Libeere tteeka teri bosi kutwala omwana Uganda. Kubanga waba muzize Uganda. Kulika bati baba zayo baba tabuti baba alane baba ta contracting eweddeko. Chokano bwe baba bakoze eki? Baba muziza ku ofiisi. Kijja kwangwa nnyo ofiisi okulondoola. Bwe mba sizeeyo lwaki ndiwa. Babuze bosi wange ndiwa. Mr. Kadaama TV. Nkomyo njala kuwabula ku bana abaana abalojja nti munyambe. Bwoba otandika kugamba nti munyambe, sooka oyogere namba yo y'essimu, kampuni eyakuleeta, nawa gy'ova ewammwe mu kyalo. Kubanga abaana bangi bazze munyambe munyambe, naye tolina w'otandikira kumuyamba. Tataddewo namba y'essimu, tataddewo kampuni gy'ava, tataddewo namba ya boss we, tataddewo kikujjako alojja nti munyambe. Naye bw'oba otandise nti bambi munyambe enamba yange y'essimu yiino yiino eya kampuni yiino yiino eya ofiisi yiino buli kimu kyonna kale tuba tulina wetutandikira okukola ki? Okunoonya. Naye ng'otandikira awo otandika okugamba munyambe toleseewo namba y'essimu toyogedde mannyago tokoze eki tuba tubula wetunaatandikira okuyamba. Ne bw'aba musita gwe Kadaama ng'oyagala kuyamba omuntu tolina wetandikira muyamba kubanga fena tuva mu different countries, different destinations. Kati nganze nga ojenva teri amanyiyo. Kati nga najja ne kampuni just naye bwe mba otandika okunyamba soogedde kampuni soogedde ki. Kuliko abalala mikwanya tebali ku gundi ku social media nti banaada bakugambe nti yono. Kadaama wetwekalakasa batuleke twekalakasi tugenda kwekalakasiza ku masimu gaffe paka gavumenti lwenaategeera ki kye tugamba gavumenti tenaba kuvaayo kulambulula nsonga eno mu butereevu bwayo bano abantu tebawulira abantu bano betukolamu tebategeera mujja tugamba nti no lwaki mugenda mu bantu abatategeera omuntu waba ali Uganda tategeera ntino abantu bano betukolamu tebategeera tebasobola kuwulira Uganda kyegamba okuwulira Uganda nti eyogedde nga Uganda crossings abaana baayo tebakyajja mu Saudi Arabia kukola tukooye okukaabanga nga tulaba bannaffe bagudde ku buzibu tukooye okukaabisa abantu baffe amaziga omwana okumujja eno luba lutalo ng'amaze okufa tukooye okuleka abaana baffe nga bafa nga bakaaba nga tebalina kyakulya abaana abamufe bamaama fe bataata naffe tukooye gavumenti ya Uganda ekrozinga teri mwana kuddamu kujja Saudi Arabia okujjako nga Saudi Arabia yeeterezeza ekrozinga kontrakiti yaayo nga bwe yakrozinga eyo Oman walamba tubadde tulowoozanga nti baana bawala be babonaabona bokka naye abalenzi baabo kati bayakalakasiza ku embasi lwaki tebalina mirimu tebalina mirimu ababatika ne babaleeta eno kaakati nja gavumenti kyekiseera erabe tugamba at least gavumenti eggalewo ensi eggalewo esazeemu kontulakiti eno yasayininga n'abaana abantu n'emyaka etaano giigyo jaggwako okitegeera eggalewo abaana baleme okubonaabona abo abaana abalenzi batunda boda zaabwe ne batunda amapoloti gaabwe abaana ne babeera mu looni abazadde baabwe ne babeera mu looni babaleeta ne babayiwa eno teri mirimu kakati leka baabo balumbe embasi. Nze gavumenti yaffe ya Uganda ngikubira omulanga esazeemu kontulakiti n'abantu bano ffe tukooye okukaabiranga bannaffe nga tubalaba babazaayo buli lunaku baleka abaana baabwe abato babata balajja n'olw'abaana baabwe gavumenti erina kyekozeewo ku bantu bano terina kyebavunaana
Fesazamu contract ya yone contract ya ngabu ya sazamu contract ya Oman esazamu contract yenu fe tukoye tukoye baganda bafebali yenu baka abate bakola omwana ne mulaba abana bali 10 ngabina babatese mugulumu gumu tebaina mirimo tebakola mwe mweyongera kuyiwa bantu buli kiseera kweyongera kuyiwa bana eno mbo bagende bakole eno nayo teri mirimo kyovola abatu tanga tewali agamba bamanyife ensi yaffe tuli mu mbeera mbi mutuleke tusigale ewaffe muleke abaana basigale ewaffe gavumenti tuyambe osazemu contracting nga bwasaza eyo.